katikiro kutagenda Masaka n'ekibuzo ekirala Bobi Wine akyetaaga Mpooga, Mpooga akyetaaga Bobi Wine, nkakyawo fe tutandikire wa Nyoza kansooka tutandikire ku kya Bobi Wine nasinga okwetaaga kukisaawe kuba ndaba Mpooga akyamira obwebindu ye Bobi Wine ali yali asirise abantu balwana otalo bulungi nnyo abantu abalabye baabaddeyo amasamusaamu abantu be twadde tusuubira okubeerayo nti katikiro muntu we nabyesiru babanaga kantume tusibirwa ekitiibwa nsibirwa ne tulaba nti omukulu Ssaabasumba Ssemwogerere naye n'abijjamu ne bakibala bwe batyo awe tuli Mpooga kimuleka wa ekisooka ndakyo nabagambyeko nti nno essaawa eno kyetulina okuma kino kyagulani alini ali kupi wano naddala central region omuntu yenna anaavaayo n'abeera ng'omulalu wa kyagulani oba nga ayagala okufuza ekyagulani essaawa eno kijja kubeerera kisi so kati ye challenge Mpooga kyalina tasubira nnyo kyamaanyi kyajja kukolwa ekyo kyekimu ekirala ntino ogambye tino oyogedde ku kyagulanyi n'Mpooga kirinja kukyogerako kyagulanyi n'Mpooga niyetaaga twali tusoma economics waliwoze twayitanga independent ne dependent variables independent bye bintu nga bw'olaba mawogo mawogo asobola okuwerayo nasafaizi nga musawa tali bawange naye oba omufudde bwonna naye bawanga otawo oguguddewo omuti gwa mawogo ne gusigalayo mu kibira gusobola okutula ne gugwa ne kuvaamu emirala ne gibeerayo naye ate omuntu osobola kusafaizinga nga tewali mawogo oba mmere emmere dipendinga nnyo ku ki kumanya omuntu adipendinga nnyo ku mmere ate emmere yo tedipendinga nnyo ku mmereobaginevunda naye oba togirimye mawogo asobola okwebezawo mawanga gafuwamu so twabiyitanga independent variables n'omuntu n'abeera dipendanti kati mu situationi ng'eri nti mu politics ki ekimatalinda ani ayina masses mu demokrasi ki ekimatalinda era omuntu yenna twalinga tusoma filosofe baatugambanga mu filosofe nti god is always on the side of a big battalion nti katonda lubeerera abeera ku sayidi eya abalwanyi abangi oba ab'amaanyi tajja kugwira mu banafu bagambe nti ne katonda yabaddeyo n'agwa ye katonda tagenda ku banafu agenda wali maanyi wetumiza ku by'okukkiriza mulimu abalokole bangi bajja kuchallenge wetuza ku by'okukkiriza katonda agenda n'alina okukkiriza okw'amaanyi newe kabakanda katumi katonda yagenda ye davidi n'aleka sawuli okukkiriza kwali kuwera that's a big battalion on the basis of faith so katonda abeera n'abaamaanyi worldwide na wano nti emirundi egisinga newodda mu laws of nature tulina kye tuyita osmosis nti nno weesanga molecules ziva mu region eya low concentration nezidda mu yaki haya concentration nazo zinoonya sebewali amaanyi so essaawa eno nga kyagwa kino noonoowaka n'otya mu region eno buganda kati tosobola kidibeitingako kyagulanyi w'amaanyi abantu babaddenga wati enetayimu nga babeera n'amaanyi agatagambika so mu region wano walaba ekyali mu kalulu kyakuwa ekifaananyi nti basobola okwera positions ezisinga olwa kyagulanyi so amaanyi abaagali omuntu ng'oli wano mu sentu kijja kukubeerera kizibuokulwanyisa kyagulanyi n'olwekyo Mpooga kyaliko bakiyita nja kukibawaako baali bamuyita Sancho bakiyita tilting at the wind mill baali bamuyita linya lyerabidde so olwo bamutwalanga ye muntu omu ku bakyasinza obusiru mu nsi sigambye nti lwebakigambye nti nookigambye Mpooga naye erinnya lyerabidde ono yagenda yali mulwanyi nga alwanye mu bitundu ebyenjawulo n'awangula abaliyo bwe yagenda mu bitundu ebyeddungu kye balina windmills ebyetoloola nebipampinga amazzi mbuyaga n'ekyetoloosa kati ono erinnya lyerabidde yali ne munne baali babiri kaakati watambula n'alengera windmill
nachi mistake ni ngokubera lijia yangi jukira abadde mulwanyi we yatuuka yatwala ambiro natali kokutema tema windi we yasikiri we kitala kyonna ekikutuka so ne bakiyita tilting nti omuntu singa olumbagana n'olumbagana ekintu emirundi egisinga bakiyita tilting kitwale nti wetuba tetuvumye empuga ntiempuga waba yalumba yalumbisa busiru kikyenzi gyokukugamba yalumba tabaze yalumba tabaze nti no yes sirina busobozi bukola pate esaawa eno kubanga pate yeetaaga abantu era kikifuula political party tino organization ey'abantu ate era ejja kwetaaga bantu omulimu gwa political party is to organize electorates esaawa eno ogenda kuba organizing otya nga waliwo wali force ey'amaanyi kiba kikwetaagisa okuba ngaoze n'ekyenjawulo ennyo okusobola okuwininga kifoosi ekyenjawulo ekisinga kyalina essaawa eno ekitaliiwo lwaki Kyagulanyi alina amaanyi agasobola okusika abantu tinewe baraale mu politics twetaaga magiki yekasika bantu kasabatuuka w'oli n'oyogera kyangu oba konvinsinga nabbi Muhammad mu Kurani waliwo we batugambira uwe yamatiriza amakeke ogabanya amakeke sibe bana abadde ebintu ebitalina magezi nedda mwana mwavu naye amakeke oba katugambe amajini ndaba abantu abamu bafu bannayo nabalina eggege ati kakati okuba ntino bagenda wa description y'amagege enfaanana oba amajini gagege antu agalyawagaiishagatalegerekeka kakai ne nabbi Muhammad kyenjagala okuwa ti amaanyi gakyagulanyi geko okusika abantu ebirala byonna babilabanga other factors naye ag'okusika abantu ku nsi wano ye power ate nga politics numbers kasito osobola okukulinga crowd vote ebirala tujja kubirabirayo osobodde otyo obataaninga into voters nabbi Muhammad watandika okubuulira mu Kurani batugamba amajini gajja ejini limuli eryasooka ne lijja ne liwuliza ebigambo ne liddayo mu ganne gaago ne ligaga nti banne muki tugende nina weekulidde ebigambo ebirungi amajini ekiguruku nekijja nekiwuliriza ebigambo ti nabbi Muhammad yakyusa amajini naye nga gamaze kujja singa tegajja negajja singa tegajja teyalifunye busobozi buno n'olwekyo omuntu alina amaanyi agasika abantu amaanji amaanyi agasobola okuvaamu ekintu ekyenjawulo amerika ekyabasaba ne bonna basajja bamatibiruza kingi nga basobola okukulinga kulawudi y'abantu abaddugavu n'akola kye bayita montgomery speech n'akunaanya omuntu agomaanyi kati Kyagulanyi kyalina ate empuuga kyatalina ti mpuuga mulungi mu by'obufuzi asobola okukonvinsinga naye osobodde otyo baleeta bakukkirizemu bakonvinsinga bano abantu banakkiriza ebigambo byobagamba naye nga bazze batya ne okutuuka okubasika kuba kyekisinga obukulu newoonaana ebigambo ebirungi ebitya nga abantu bali eri mu distance kijja kuba kizibu okukuwulira so nga ate yekyagulanyi kyalina ekyo tolwokuba yali muyimbi abantu bajja irrationally oli ne waba talina nsonga nti kikulu Kyagulanyi kimuleeta tolaba ekyali emukono gujagenda nambaza agipoliina so olwokuba yali muyimbi ayinako extra skill esobola okusika abantu kino mpuga kyakola ekyokweteeka ku Buganda n'omulaba nti ali nnyo ku Buganda n'akikola okubeera nti naye yeerwanako kaspita mayiga gwe yabadde gwataddewo nga emundu emenye emundu bagisose okusosa ate emundu emenye yazze anti kakati awo ekyo tulina okumanya politics wa Buganda abadde atya tiwotuna ddala mu myaka okuviira ddala ku bakatikkiro abaaso bansibirwa basaapolo kagwa abo ba mirembe gino naye saapolo kagwa yali katikkiro w'amaanyi ng'era e Buganda wano katikkiro abeera nesse nnene nnyo katikkiro yabika Ssaabasajja ng'afudde katikkiro wofewa wano yali katikkiro ndowooza Kabaka w'ebweru nti alina paati nnene gy'akuleeyinga n'olwekyo katikkiro yabanga n'amaanyi maaki wano era wano demonstrations nyingi zaavanga eira katikkiro akoze ebitanyumira baganda oba olw'okuba nti n'omugenzi agendesi katikkiro kyakola kikyayagala
wano bakatikira abaliwo bali bamwita Michael Kintu, baayagala Michael Kintu wano. Naye Michael Kintu bwe baatuuka infact yasembera okutuukanusa ku mayanja akaaki okubeera katikiro yali mpaka nkaaga mune na raundi. Michael Kintu Abaganda baamwagala ekitagambika. Naye we baavaayo ne bagenda mu kalulu ak'ebuyaga ne Buganda isi okusalawo kye bayita lost counties ziddewa ziddeeri oba zidde agabula we baawangula Buganda Abaganda baakyawa kiki Michael Kintu Abaganda bakonyeiga bo tebatwala bo yes obanyiriza we bakuwiira kyekyenjawulo nti Michael Kintu baamukyawa naye Michael Kintu kye yakola n'asingako ate ku baana abalala tweyalaba nti no bamu lukiiko banaasa okumukubako kalulu aka vote of no confidence n'alisayininga teyalinda kumusindikiriza. So nkulaga relationship wakati w'Abaganda ne Katikkiro nti Katikkiro bw'oba nga Abaganda bakyakulinamu essuubi nga bakulinamu hona nti obadde Yesu weyisa bulungi okoze bwoti ne bwoti Abaganda bakwagala bakuwulira. Kakati njagala okutwala ku ki okugamba nti no Katikkiro ayina influence nene gy'oba ku kyagulanyi obadde ku kino ekyabaddewo ddala kyabwe yeetaaga nnyo Katikkiro essaawa eno so se nakuwa ekya Michael Kintu ekyo kyabeerawo ne kigenda. So wetudda ku kyakundi Martin Luther Nsibirwa Nsibirwa Abaganda bangi bamwagala nti yafa ku bwakatikkiro muzaala 1929 ate n'amala n'akomawo era ku bwakatikkiro. Nsibirwa olw'okwagalibwa bwe yakeera enkya yakola ebintu nga bibiri Abaganda bye batakkaanya naye. Weewaawo nja kubaga nti ebintu bino ebimu bakatikkiro babikola bye bibeerawo wetuggo naye olw'okuba nti no bano tebamanyi abantu tebababuulira kintu batuuka ne batabyagala. Senti nno Nsibirwa bye baamukyayirako byali bibi byali birungi naye Abaganda tebaategeesebwa. Biki Nsibirwa bye yakola? One, olw'okuba Nsibirwa yasomerako mu Bazungu era yabeerayoko okumala ebbanga Nsibirwa baamulaba ng'omuntu akolagana nnyo ne gavumenti y'abasuubuzi. Ekyo kyatandika olw'okusomera eri yasomera eri sematala asooka agenda okutandika n'amwetaano Nsibirwa nga ye Katikkiro n'addira abaana be basatu n'abasindika okulwanirako obungereza mu Abyasiniya kati ye Sophia n'okunebbama abasinga abanyi baseyibebbama ati so abaana basuubira abamu baamanyibebbama n'abaganda bangi nga Bungereza ye yamwagala nnyo kuba yakikolera nga Bungereza byeyagala baamusendasenda n'akuŋŋaanyawo yali mulungi ku mobilization naddira Abaganda bangi ne bagenda okulwanirako Bungereza ebbama kusematalo gwokubiri bwe yavaayo obwongo bwe nga bwagala nnyo ebintu by'Ekingereza bwe yadda eno n'atandika okuleeta policies eziringa Bungereza ebyabungereza weyabijjanga eringa abireeta wano owo yabyegomba eriwo abireeta wano tamanyi nti Bungereza kyatwala emyaka nga kumpi lukumi ate wano yayagalirawo abantu babigoberere naddira Namasole yaliwo nga wano mu Buganda kizibu Namasole okuddamu okufumbirwa ono ye naamukiriza ntya kuba Bungereza wo bayina eddiini wadde bafumbirwe Abaganda batandika okunoogana tradition versus modernity yayagala babeere modern Abaganda ekyonga tebakimanyi mu tradition yaabwe kwanalogo zaabwe yes analogo zirina kujja mpolampola grade yes naafaawo nayagala okukolako land reforms naafaawo naddira ettaka ly'amakerere nalyogeddeko naliwaayo kino kyaleetera Abaganda bangi okunyiiga nti ono awagira abakolonisiti. Kaakati essaawa eno Katikkiro mayiga ku bintu bingi byakoze abantu balaze tunaanibwa agent wa gavumenti Abaganda ekitali ku Dani Muliika ekitali nti bingi ebikoleddwa n'atavaayo kwogera ku gavumenti Abaganda bo ne bamulaba ng'omuntu alingi ne gavumenti. Oba bino ebyobufuzi ebyayingira ebiyingidde nnyo mu bwakabaka buno bumuleetedde ebizibu kuba luli kyali sinnyo naye disambulawule ati kaakati wano kyekyekyoti ebizibu ebimu mayiga ebimufuusisa wano naye kujje kubimususeeko wabula kyetujja okugamba nti mayiga abadde unfortunate nti obukulembeze bwe buno w'emyaka egisembayo eyo bugenza okubeerawo
ngabaganda bayi bebizibu binene ne gavumenti nti kakati wotovayo nolaga nti oba oli ku sayidi yabaganda banyiga ate basooka ne bamwagala yes. Nagira ettafaali naye omuntu yasooka omuyisaamu eggaali omugenzi I was like, jukira wowe kisera we yakira wo CBS gadwa ebichini gadwa bota yuma tufune ne sento tafune owe dia bakanda katikiro nachi anga wabinda mu sumubi cha ona atage enda kubera kulo baganda course akena kongera we yajja katikiro nalaba ni yali tuzinjja kusobola ko pale tinanga katikiro ugafube ntiye ngoju wakanyi gera ne sibirwa we yalaba tojja kusobola kuwangula bazungu Newonokolotya tojja kubawangula sibirwa nakola polisi z'abasungu abaganda ne bamukyawo soka akati ne saba eno katikkiro olwokuba nti newakola kanti buli ekigenda maaso alikawewovu ne gavumenti buli kimu kyonna abaganda ne bamulaba ngaatebo abafuddemu nti ebimu ebirumu abaganda bimulemye kwogatta ate n'ebimulemedde ddala nga ye kati nga Buganda Land Board erina ebizibu bingi Mubaganda kiba kibi nnyo kakati eky'obutagenda katikkiro eri Masaka ewa Mpuuga Mpuuga kimuleka wanganyo katikkiro abatamuggyeeko wabula kaŋŋambe nti katikkiro yalengedde wantu waliwo olugulu lw'osobola okwongezaako oba ekizibu ekyalikendedde lujja okyogerera ddala nti kakati abaganda abasinga basuula nti kuwana obuganda twalibadde tusapootinga omuntu waffe weobeera obukulembeze weobeerawo kino kyagulanyi abaddewo twalina nnyo byojja kumunenya nnyo tekuneyiga lugagaanyi ng'ogyeko enkaayana mu political parties n'ebiraalala ebitundutundu twalina kyojja kumunenya nnyo kyakyagulanyi then nsonga ki lwaki onaavaawo tuzeewo nga kampu y'emu fenda baganda twalibadde twagala kandi byetuwaffe kakati bo bano abantu abalala bajja okukitunamu ate abasinga obungi bajja kirabanga gwabaluddemu olukwe era ekyo kigenda kwongera ku grievances ezeetamisa abantu tulina omwana waffe ate kakati bakoze bwe bati ekyo yalibadde wikini so kakati we yavuddeyo ekyo kikendezeza bakiyita silence the opposition is slander katikkiro atisiti omanya tino ebifo ebyalidiridde oba n'obutali bumativu mu mitima gy'abantu obukendezezaako kuba essaamu eno singa yagenze baligambye ewe ekityo bwe kiri wayirabe abantu batandisa okwerikootinga ebintubadde ne junia wano mirundi junia alina akantu kagambye nti kuba mugambe kitwali mbu yagenze nanga twandifumye katikkiro tumuwane baluwa so kakati abafumiwe bali baabo babadde berinza okukola naye kino kirekawa fe abaganda kuba boyi kyagulanyi muganda nempuuga muganda kakati ate gwe tulwagisi bwe bagamba alina okuvaawo yali eri atudde bwati 2026 tulaba nti agenda kutwala kiwedde factors we ziri nyingi nti president Museveni naye abantu bamulaba nti ddala akindi naye tunakola tutya tebamulaba bamukowoye no bamukoowa njagala mmoze ekintu kino ekintu ky'okukoowa omuntu
baso boloko wogu that wale ni akutuwe nando boloko ngachafu huko mjino jabu zayo habo joke melda mpresen msoni ya kutamba kuzayi miaka kumi yabu zayi kumi ee mchatu gani kalo wakumi so muso boloko wogu nina sigala ngachafu ili ngatu imbi obumbula saulo katonda yatuka na mugana nga yalonda dane kabaka mu famile ya Yesu nenga saulo wali achafu ya denga mkoo process tenda kuka so muso wanda antu nwa wantu wako yemu sebeni nenga still achaba kumbula ye miyaki so wabula za chengu gama atu wali uoche tumanyiga nacho fakita nchi okufa kofre nye chakuko ya leono gama ambakuna kukwe kufane kutia kwenye chachuko ya obu kade buyingira wabantu watu kani wakati wango ina hatu kana achi kata cha ina cha gamba so natural factors tuze wala kwenye usewe tumula antika kati za alimwezi ntina yengo JK vyo obu wana gana kunokuni wani kugenda kwa fake kinga sayi hizo na opposition kugenda kujia fake kinga mluwachi Jino ya kusanga wana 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 mefudisa wa anjwa deo wana wakuka wa tumetu baba njwa mwa songa eobudo wali wa deo wa dayalo tukole chintunga mumawanga agamu chila kwa chino tunga opposition parties esa wase mwali wa demu nga mutu newe mwali wa zenti no nyezi mkanga wenda chika mwuri mwezi mwela lentese gani tulaiwe tusolo kukomba ininga forces kumitia kufu Boleh mukulwana gana. Foga jari masaka, gol jari masaka. Baba miyobu dobo concentratinga. So chino mumuli ingeli. Chia fekinga na daro kusingi la gana. National Unity Platform. Chia kujia fekinga. Wabula chengu gambi. Chino wangu baba bayina. Chia chihiru ya chinita. Change of tactics. Chia chihiru ya liku mutalo wali wa jita gari poli kampeni. Galipoli chitundu chini mutake tina ye uoyisaa mato kufa kumediterranean ugeenda kukula akasi abake samani wakala uo na aba jama ni wakwanila uo na yoku wano kwa hali wali nga kumpi budi unako hizo kusangala kwa afuka hawa suka mwinayana wa chachiru ya tuka unaga ya tunu ya wasilikale wenda wakoye na chesula anti military leaders should change their tactics to meet with those of their enemies. Bwana la eneme wo, ainache hako za se chenja u, nawe Teresa. Teresa. Chiso molo kola katuba ina kuteleza takitikisiza agu. Batia. Batia. Timu ina kuchimanya, the human nature, wetu katunda kwa ya jitonda. Eva, tevali nilaye bo, Thomas Hobbes ya chita selfish. Human nature is selfish. Ojaku wangu ni tumwenda muangala chini, ulia gani, hakole chila na human nature. So mchimanya mwina kukiriza reality. Nji abajyo kutwemesa, abajyo kumera uwa. Tuwa kizoli wale mesa, mumutaki. Teungule mela. Kuga mkute. Mumutaki ende mweso nyue. Yati ya wale medeko. Bamu kwa batupili mchibina agazi. Sina jengeni. It's okay. Bamu kwa kubaku ni kubaku wa azi simu vako. Okay. It's okay. Owa kamishona wa msiga kote mugana kukonfisi nga mtu kweka takumu. Mumuleko wa arwani demupali ya me. Arwani. Mumuleka arwani reyo. Mumuleka agamba sima mupati. Agandireo mupati. Mwezo niwe. Echicho nechi nukwa nako mchesu. Ugeende kuno nyaba antu. Esawe. Bamu nekata mamufumamu. Kati echo kufuma, tetuchi inako nyokonki. Why? Ti demokurasa ime mubi ya aleta. Demokurasa aleta, mawanga agenja mubi. Ama kulembeze wa mafuma, bakulachi. Oloku mama londe mwa. So okufuma kabaka. Chechiwele, chivikuwa ya mkulembeze wa asikia. Neo no mfuma wali paka kufa. Status quo. Wali. Na yona londe mwa, ochufuma enchane wachijia kukulembeze. Omula anajane mumu yisamwe gali na mumuja kusongu demo. Mama fuma, mama wanga. Poland, President Wayo Andres Duda. Posta ye, bali wa jitindi. Omusajia mkulu miaka anamu ina najia mbake tifana nchi omusajia mbosa. Bibi ina mbibi. So, mama fuma, mama kola chukuli chimbo. So, yyo kume yosidia yosonge nyo. We wawo, na vete, ina gas civilization ni ya politics. Political culture. Ani kati wano faba ita ina mondu, tutu ina mondu. Mwakati kwego tukolira. Kufuma paka kujira. Mbino uchitegele. Ani kakati yes. Wechidira yes.
nkugambe kino tewali ojja kuvunaanira afumye naye denja yakyo nti no walibeerawo kampu endala kati katugeze nga Kenya Kenya bagenda ne babeera n'alayensi zaabwe abakikuyu ne beegatta n'abalumo nga ku luno akalulu akabaddeyo abakalenjini abaluya ne bakola kampu endala nga zonna zenkana z'amaanyi buli kampu weneeba n'abafumi mugenda kulujja kutawulwa okwefuma ludde ku spiidi ojja kusanga bwesi bavumukufuma tekukyamala nga tekukyano bujja kutuuka kakati ngala wano tino tuliwa tituli mbengo weesange mukatale mbengo bano baweereze ne kampu eri eweereze baweereze mujja kumalirizaawo ng'abeetuze bawezi kakati ekizibu ekyo ekyokuvuma naye kyeŋŋamba abannuwo nti essaawa eno emuba mukitegeze nti mulina fakita ebintu ebiro eri beyond your control kunga ne waba afuddewo wajja kujja omulala ne Yesu baabirabanga wavangawo ono ne wajjawo eyeeyita Yesu eyeeyita nabbi bwe munaalwanagana waliwo bali bamuyita Gamalyeri nga yali omu ku disciple ku ba apostles ba Yesu mu biseera byaba Pawulo wajjawo abeeyita nga ba Yesu nti bakola ebyamagero bagoba ebizibu Gamalyeri yagamba abaaliwo mu kiseera ekyo kinedda bwe babanga dda abali ku lwaffe mubaleke movement yabwe ejja kusurvivinga bwe banaaba tebali ku lwa Katonda ejja kugwa mu bangu so mubaleke temulwalaga neekuuga wanaaba nga alina ebigendererwa ebirungi mumuleke asobola okuddamu neyeekuba omutima nga wayise ebbanga nadda we binaaba biganyi nga kozi ye ndungi abantu bajja kumujaji nga mumuleke so mukyeso kino ekiri mu Uganda nti obwakabaka ebyobufuzi biyingira obwakabaka oza bwakabaka waffe obwa Buganda bwesinga obunene ndowooza mu Africa obakale sante bwamaanyi kale oba bwebuddirira kubeera nti buyingiddemu ebyobufuzi ne kabaka oweebweru amuyisaamu eggaali kino mu nsi waliwo ensi eri related na bino ebiriwowanu nobisaamu eggaali ok kati waliwo ekibeeredde nti e Uganda wekyononekeddemu okusingako mu mawanga amalala ebintu by'eggaali okumu wano e Uganda bikukeye lwaki nti mawanga gali agamu galinako amateeka agakola kiwano omwana ja ne yeeyita puresha nayisa muki ne bagiraagiraawo olw'okugira ebyobufuzi bagira olinaafayo zengenda mubane ne gundi banayagala okweyisizaawo ne basituka ebigendera kaakati okugeza nja kuwakwano mu biki oliyasayagaze mbawadde nyikata naye ngaosayasi wadde lwakwaga lwakubaatambule naye ayagala bwenyi oba ayagala bifa so kaka tulina abantu abakola ebintu weebintu oba n'ekirala omuntu awoza yiika ttaano ng'ayinayo kinani government organization eri walaba abuzungu walaba abantu nga bazze ku ttaka eri kubambe badde babatwala bwenafuna teriarubinoga talina kigendere wano banga gafe okusingira ddala kyekimu ku kizibu ekiriwo kaka ina wano ojja kulaba abafumbi wano ng'eriyo lyatiika musinga eriyo lyakolaki eriyo ne beeyongera okuvuma ogatta ne social media impact yayo naye mawanga maate go galinako amateeka nti ne woona okwesobyera social media ojja kuvunaanirwa ku kikolwa kyekyo so kaakati ekitali wano mawanga netukola nti basobola okuyisa eggaali yonna mu bantu bwewa kyakulanya akyetaaga ye waba amwetaaguza mwetaazaaki ok one kyakulanyi waasobolera okwetaaga mpuuga nti waliwo olumu kye bayita friendly fire friendly fire olumu efiiramu abantu nti amagye gonna agali mu kampu emu ne gakubagana oyinza okwesanga nti no accident emukubye bannamu naye nga wadde temumanyi ate olumu ne muba nga mwemanyi ne mwekuba ekyo kiba kya bulabe so kaakati olw'okukendeeza kyabulanyi osobola okulaga bakitali conciliatory posture gwe bulijjo ogenza n'ogamba nti a twebaza nnyo bamemba bannaffe tiyadde baali baffe ebimu kye baakola n'obalaga nti nokuuga ekyo kyagulanyi teyakikolako mu kuziika kyongere tokikomya lumu naye ati nti yayinza kire abeedi ate ye nga anti gwe n'omuleka bayibwe yagamba mulibalabira ku bikolwa byabwe nabiba obulimba n'abatali ba bulimba gwe jangu omalaga erikosi lyeto postia
Oba nagenti fete tuida muzivu. Ebintu bina abantu asinga lwakuba wala n'ebyafaya. Bamu oba lwamutami manya ne babiwalana. Waboli yazze mukumi naga. Mufacha tusomesa ebyawano. Tuwebya kakati wenna abakunyonyola ku federo wano muina experience ku federo. Ye mwachi yokujireta wano. Ye kigambo federo oyi ebintu tubagamba. That's why ndeta mwamikasuzi wano abali ku megatron. Mwagala Yesu gachi mure relating every wano ne biye wala kuba ebisinga byetula akati olaba mwamikasozi bwe bongo bwabantu uya yakala chiri wano tagala kumanya chiri bwe ya yakala obongo bukwatide wano that's why buli wotu kwatu nyumya rating ako ko Kenya nogenda ko mu US ogenda kawo ne tugatta muzenchi wabantu ti amawanga gonna ekintu kompeya linga chichigalete doko buli lwole mo kompe yalinga n'osigala mu society yammwe mujja kuwebana abaagala bino nti kasozi towa difference z'ebintu mugende mu Indonesia ewali society ez'abangufi zesingamu abasezi zesingamu abaki tebaagala basikulenja bapya baagala sigala mu bulamu bwabwe